akasajja katuuza miti kagamba oba kiba oba tekiba talina kudda alina kufiirayo. Naye oli yagamba akyali Bulaaya, naye eno twogera ku ggwanga Namibia. Mayiga, tosobola. Tosobola mwana, tosobola Mayiga, tosobola. Tugudde kati eddalu, tugudde eddalu Mayiga. Ensasage mu lubiri e Mengo. Katikkiro kiikino kiguddeko ekyokya bamutabukidde abaganda bibino tosubwa wabula nga situnaba kubanga nkuwa ka video kano nja kusaba kampala ka like wetogerera wali mu lubiri e Mengo birabika nga byo si birungi wetogerera lumbu ye alese bwino ono bwino akyamudde abantu era abamu n'abanyiza video kampala ka like mpa endowoozayo ate kulamu bwasabusajja wetugenda ku nyambalaye abasinga bagamba nti lwaki Kabaka ayambala engoye eza layisi lwaki Kabaka ekyamazima talinaako yadde omukuumi lwaki Kabaka abambo watu batu basubira okuba nga bali awo kumpi wabula nga wetogera tabalina ekyo nno akitekera ddala Obuganda ate ku tension nembanga akavidio ako kevo kubanga nfuna esaino nyinyini ngenda kakuwa masaawo ne nga mpendowoozayo ku bulamu bwa Kabaka omulaba otya era kigwe ddala kyolowooza ate kulamu olumbu ye abyogedde bibino akubye mu Katikkiro ebituli kati yagamba ye Kabaka muwambe era essaawa yonna gwandiggwamu omusubi. Embeera ennyambala enfaanana n'okuba nti Ssaabasajja Kabaka taliiko muntu n'omu eyongedde okukakasa nti Ssaabasajja Kabaka emukolebwako bikolobero ebiyitirivu. Njagala mulwane mubanje Ssaabasajja Kabaka mukole buli ekisoboka. Omu ku mulangira omukulu mu famire yagamba nti akasajja ako kazze wano mu kiroto kye nnaloota kagenda okusembayo ku busaanyi bwa Kabaka bwa Buganda wallahi tusabe nnyo kirime kutuukira. Abaganda bayita bitongo. Yafulumizza ekifaananyi kino teyategedde. Abaganda basiikudde mmere. Afulumizza ekifaananyi kino. Oyambye Abaganda abamaze emyezi nga bayaayaana, baboyaana nti Ssaabasajja Kabaka ali mbuwambe. Ekifaananyi kibajjiddeyo okubalagira ddala nti abasajja kigambo kiboogera kituufu. Mu bantu bonna lwakiri kwandibadde kuliko omuntu n'atabeera ate nga mukozi wa Museveni yalina empologoma ya Buganda nga n'empologoma embeera gy'erimu Mayiga mukulu abazaana abaana ba Kabaka abataka na buli kimu mutegedde kati ekikulu ekiriwo yabagamba mukulu ali Bulaaya akomekkereza ali mu kifo ffe kye twabagamba. Ole ye Ssaabasajja Kabaka gw'omanyi. Gw'oyagala kuŋŋamba nti Ssaabasajja Kabaka ku myaka 69 asinga obukadde n'okufaana oyo Museveni emyaka 94. Gwe mukutegeerako. Balina kodi gye bakozesa tya? Omuntu alwala era akula. Ngera kubuuza gwe muvubuka akwata essimu n'oyogera ebitakwatagana ng'empale za mukamaawo. Toyina jjajjaawo, toyina kitaawo, kitaawo ku myaka gy'alina afaanagana n'embeera Ssaabasajja Kabaka. Museveni akusasula ssente afaanagana n'embeera Ssaabasajja Kabaka nga Museveni wa 9 muna Ssaabasajja Kabaka wa 69. Okumanya obumanya nti omutanda waali ateredde entende. Ekyo kyokka kitambuza Buganda emyaka emiralaga 2. Naye buli bawulira nti omwana wa mutebitaliiwo nti obulwadde bumuluma. Simanyi agenze Germany mujjanjaba. Simanyi yalinya private jet ya president. Simanyi ne bateeka erinnya ly'omutanda mu katogo. Ne bafukamira ne bakola ebifaananyi bye. Naye n'obalekera eddembe. Ofuze bulungi mutabani wa Mutesa. Ofuzo Obuganda bulungi nnyo wadde muzeemu bannuwa mawaggali ovulete naye ofuze bulungi tukwagaliza ebisanja ebirala bingi mpaka Katonda lwalituusa
ate ne tujoininga semakookiro otuliba wetulinga tulibalamu ebikujjuko emisinde wasawe emisinde abantu balwanyise ng'obulwadde ayisa abasajja Kabaka bene pologoma nantawetwa nantasobya nantanyizibwa nantasongwamu nantakolimirwa nantaziika atalaba muntaana ombese ndi wanjawulo ku bannuuwa mawaggali abayisaamu obuganda amaaso ne beerijja ku ddamula ne bavolonga ne boogera ebisongovu ba abitekisi babajjo ne boogerera obuganda ne bakusongamu ne bakuvuula ddamula ng'ate gwe Kabaka w'ebweru bwetukulabako essanyu ne litujjula ne tumanya omutanda ateredde atumye Kabaka waffe abakopi atugambe naye ne tutabulamu bamuloddokaayi bannuuwa mawaggali tutwala okuwooninga n'okusaba ssebo Ssaabasajja ffe abalwanyi bonnamige tweŋŋanga abantu bonna abagezaako okuyingirira Obuganda nga bajja beesesa ng'omususi w'amenvu bw'asusanganya bw'asekanga naawe weesesa nti Mmengo mbimuli simanyi mbaleetedde ebyo Mmengo talina kye bamanyi Mmengo tebalina naye ne boogerera Mmengo ebisongovu n'olowooza gye basula muloddokaayi mweddeko bannuuwa mawaggali mweddireko ddala muwe ekitiibwa Obuganda. Min ashaitaani rajim bisimillahi rahmaani rahim alhamdulillah rabbil alamin nze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa nkozesa kyoto kino ekyoto kino kiba kitaggombolola lwaleero ku kyoto kuno kunnyambira abantu bange buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osuulawo akabaani ne nkusabira buli alina ekizibu naddala mu abali e bulaaya n'ompereza amannya naye ngasuula mu kyoto kino ne nkusembera edduwa ne nkuggyako ebizibu nebiba bikusumbuye walemererwa mirimu ki ddala mu abali e bulaaya abali mu nsi muno mu Uganda abalemeddwa okufuna visa nga ntegeeza eri abaanaada nkozesa nkofu ku kyoto kuno amala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge babanjiza gonna gwe yalema okufuna okuweebwa haji miti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano haji miti nga bwenyimidde olwaleero ngukumansira abaana adamu bwompereza ebiwandiiko byona byo bompereza ngoli e bulaaya mbikwata ne mbizinga ne muwandiika kapapula ne mbisula mu nnyanja ne nsaba Allah gwe nsinza asumulule ebyo byebabikulemeredde awaviza agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna nsange ba ku namba 0752 87 15 15. Kabalega Associates presents International Conference on Maternal, Newborn and Child Health under the theme Identifying and Addressing Social Determinants is Crucial Towards Improving Maternal, Newborn and Child Health Outcomes. Key discussions include strategies for improving access to quality healthcare services, reducing maternal and infant mortality rates, innovative approaches such as mobile clinics and telemedicine to increase access to healthcare, the need for increased funding and government commitment to addressing these issues, increasing access to vaccines and empowering women through education and economic opportunities. Date is August 23rd to 24th in Toronto, Canada, Banquet Hall 237 Sackville. International delegates $380 Canadian, international students $200 Canadian, international exhibitions $800 Canadian, hotel per night is $200 Canadian. Contact us on +1437 216 8893 or +256 752 223 237. Email us at kabalegassociates@gmail.com. You can also visit our website on www.kabalegassociates.com.